Akatale k'eggaba mu divizoni y'e Makindye ke kamu ku butale obukadde mu ggwanga naye kawunya ekivundu ekiva ku mazzi amakyafu ag'emyala. Akatale k'eggaba kali bubi nnyo. Abasuubuzi abakakoleramu bagamba nti akatale kafuuka katono olw'abantu abakakoleramu okuba bangi ng'ekiseera kituuse gavumenti ebazimbira akatale akapya. Mu kkubo eri mu kifo ky'okubalaga nti abanga wabiwe wano mutuwe ssente tukole wano babayise bwe baziba nga bazigira bati Muzeeyi Museveni atadde wano ssente empitirivu. Demba tuzimbire ekitindo ekyo kiddemu kiyimirire nga bwe kyali. Akatale kano kasangibwa ku lubalama lw'ennyanja Victoria era abakakoleramu bagamba enkuba bw'etonnya gujja bagira olw'ekivundu ekisusse nga kinaatera okubalemesa okukoleramu ewamu ne bakasitoma baabwe okubagoba. Abasuubuzi abakakoleramu basazeewo okuyita abakulembeze ababatwala mu Uganda yonna okulaba obuzibu obuli mu katale kaabwe. Amayonjo baagala akatale akazimbe era tulina essuubi nti gavumenti yaffe yatusuubiza okuzimba akatale kano era twagala pulogulaamu eyo maama tezikira twagala ozikize mpaka akatale kaffe nga kamaze okuzimba. Ebyulimu naddala okukolera mu bifo ebibi ebitatuuse ku mutindo bye bimu ku bigendererwa ebya federation eno. Farida Kimuli nga ye ssentebe wa Federation of Market Vendors Association, ekibiina ekitwala ab'obutale mu ggwanga lyonna, alambudde akatale kano n'asaasira abasuubuzi abakakoleramu. Abantu ne balwala nga tebamanyi ndwadde zikola ki yaluma. Tuzze wano okumanya ebizibu by'abantu olaba tusookedde ku ground tulyoke tufune empenda gye banaayambibwamu. Abasuubuzi basuubiza era beeyamye okuwagira Pulezidenti Museveni mu kulonda okujja okwa 2026 kubanga baagala okubazimbira akatale akapya ng'azzeemu okuwangula. Okulaba engeri gye tusobola okuwangulamu akalulu ka generations. Museveni akalulu naye mumuweereko okuviira ddala wansi paka ku ye, okuva ku kansala paka ku pulezidenti, naye mwawaye yekka kyamukola bubi. Abakulembeze nabo beeyamye okubeererawo abasuubuzi bano mu bubi ne mu bulungi okulaba nga gavumenti ebazimbira akatale akapya n'okukola ku nsonga ezibanyigiriza. Zo tusobole okutuusa eddoboozi ate nga bwe mpulidde wano omwami ng'atusomera ku bintu bye mugenderako ng'agamba mwagala mubeere eddoboozi ki limu. Abavubi abo be mulaba ku nnyanja bagwa mu mazzi nga babagoba olw'envuba embi, naye tusaba amaanyi gammwe gasooke kubeera ku butimba eri. Mami, twagala ensonga eyo bambi otuyambe eddala etuyambe nga etuukirire kubanga ennaku nnyingi eri awo wansi. Kimuli agamba nti Pulezidenti Museveni tasuubiza n'atatuukiriza era nti naye agenda kubakulemberamu abatuuse wa pulezidenti bamubuulire ebibanyiga. Nja kutuusa ekyakatale k'eggaba nti era mwami Gabda y'omu ne chairman Luchams abantumye okuba nti ntuusa obubaka bwabwe ku mmeeza. Awuliriza omwami oyo, awuliriza ate teyeerabira kuba buli wakulabirako akujjukiza we mwakoma. Byakyambadde Lawrence, Crossol TV, Omunnyo. Museveni oye! Museveni juu!